tusaasira bannamawulire bakosebwa. Nze nga munnamawulire naye nali nkoseddwako mu bwegugungo, mu bwekalakaaso bingi nnyo ebimu twalyawo Makerere mu yunivasite abaana beekalakaasizza yo ow'ebyokwerinda tamanya ani munnamawulire ani atali. Ate ekyo ne kituzaayo ne wali munnamawulire ye yandyeyisizza atya ng'ali mu field. Then ne bwabeera wano ku mpewo yandyeyisizza atya. Kati bannamawulire kituufu batulugunyizibwa ne mawanga amalala. Uganda ate terunnalabako nnyo bannamawulire batulugunyizibwa nnyo nga bwe kiri mu mawanga n'amalala. Awulala battibwa n'okuttibwa wawulire ow'e Malta. Naye ekyo kyakulabirako kibi. Gaza. Si bwe kyandibadde. Amagye ge batugumbula. Ne babasaanyaawo. Walaba USA bwe yatugumbula bannamawulire ba Al Jazeera. Iraq n'abalala. Naye bannamawulire media houses ezaffe ba editors ne bakama baffe nabo basaanidde okutuprotectinga. Batya teebereza munnamawulire okugenda mu field nga talina kimulaga nti munnamawulire. Otegeeza nga buno bujaketi bwe kiri mu bwekalakaaso emirundi egisinga ndaba bannamawulire nga talina wadde protective gear. Tagiina wadde ku mutwe, talina wadde akalaga nti munnamawulire, talina ki. Naye ate ekyo tekiwa bbeetu bitongole byakwerinda kutulugunya ki bannamawulire. Naye nga naffe eno bakama baffe ab'amawulire naffe ffennyini ab'amawulire naffe kondakiti yaffe oba olumu bwe tubeera mu field nakyo kisinziirwako kinene nnyo okulaba ku bitugwako. Otegeeza ki mbeera nga munnamawulire engeri gye yeeyisaamu obutali kakati olumu tebamwawula ono ddala munnamawulire oba si munnamawulire. Waliwo abamu bemmanyi nga bo batambula n'abantu abamu wano ye nga tamuvaako nga n'ebintu byateeka ku bikutu gye ebya social media tebiraga nti munnamawulire nga byaludda. Kati munnamawulire bw'atyo ne bw'ajja mu field naye yeeyisanga oli munnabyabufuzi gwe bakola ki oba oli awo gwe barestraininga oba gwe baziyiza okuyingira awantu oba naye n'abeera nga munnabyabufuzi nti ne bwekuba kwekalakaasa ati naye akirimu wakati. Munnamawulire naye n'atandika okwekalakasa mu bwegugungo. Ono munnamawulire oba si munnamawulire. Download the Salt Media app from the Google Play Store and the Apple App Store.